Abalungi mwenna mugyebaleko bassebo ne bannyabo, amannya nga bulijjo ankosa eki Pulezidenti w'e Masaka City. Bambi nkusaba osubscribinge, olikinge, okomentinge, osharinge, ofollowinge The Mix Media. Abasobodde ogendako ku kyaki mukoze kyamaanyi, abatasobodde banne katubasabire musobole okugendayo. Abafunye ebirungi tubasanyukirako wamu nammwe, nammwe abafunye ebizibu Mukama Katonda ayongere okubagumya. Ate nammwe abaana bambi mwebale nnyo okusoma, mulemereeko nnyo temuggwamu maanyi, tomanya olunaku lumu olikikuba. Nammwe abazadde bambi abafeeyo ne mukola n'abaana bammwe, bannaye tubaagala nnyo. Oli muzadde w'amaanyi, mukyala gwe oba mwami gwe gwasinga, kuba munnaye ebintu by'ensi bikyukamu, naye webale nnyo okuyigiriza mwana kalima ako k'okola, n'otamuleka akudda aka kukyusa limooti wagijja eno wagizza eri. Waliwo ebintu ebimu ebitagenda bulungi nnyo byetwandyagadde twogereko olunaku olwaleero. Nalabye abaana ababadde bambadde essaati za yellow oba eza NRM nga kuliko ekifaananyi kya Pulezidenti Museveni. Abaana abo babajje mu ghetto ez'enjawulo ne beeyiwa ku street, ne balyoka bakuba abantu, ne balyoka babba abantu. Naye abaana bano ababaddemu abantu abamu be basobodde okukwatako ku feesi zaabwe, mwabaddemu omuyimbi omwayitibwa Scorpion Shama. Omwami oyo muyimbi, yabeerako awo wa Alien Skin ku Fangoni, ne simanyi oba akyali oba yavaayo, naye baakubye abantu ne bamukwatiramu akatambi, naye mwali kwegamba muyimbi alina ekivvulu, ayagala bamupangisizza agende ayimbe ewantu ew'enjawulo ebweru eyo. Kati ebintu biringa ng'ebitandise okuyiika, kaso otunulira n'osoberwa. Naye nze kye njagala okugamba kiri ki, mwana gwe ali ebweru eyo bakukozesa, bagenda kuwa 20,000 oba 3 oba 1, oveeyo okuba abantu oyonoonera abantu future yaabwe, naawe kennyininyini weeyonoonera eyiyo. Kati nina ekintu kino nkintunuulidde kale ne kinnumyamukko omutwe. Natunuulidde Scorpion Shaba mwali mu katambi, yabadde n'eggaali, gaali zikubye abantu, babbyeko abantu amasimu, amabooda, ebintu babisindise, babiyiye, bigudde eri. Naye kyokka weewuunya ayinayo ewantu we bamupangisizza agende ayimbe eyo ebweru. Yabadde agendagenda ne Kabaka King Saha. Jjukira bakupangisa n'ogenda ebweru kubako akasente kangi, tekubako misosososo mingi, tiketi bagikuwa, buli kimu bakikuwa, ogenda okomawo nga akasente mu nsawo mwekali. Naye bantu bamugambye oyo, bagambye Kabaka King Saha oyo woba ojja naye ffe tetugenda kubaayo, oyo togeza n'omuleeta eno, kuba tumuleetako omuleeta eno ffe tugenda mwekolerako. Kati muli nentunula ne ŋŋamba kale lengera omuvubuka omuto oyonoonera future ye. Oyinza okwesingana musajja ati bamuwadde 20,000 oba nga 10 akuŋŋaanye abaana, naye ye yiyo kati future atandise ogiyibwa bw'atyo. Abantu bameka abagenda okutandika okupangisa Scorpion Shaba? Bameka abagenda omupangisa? Buli muntu ajja mulaba, nze sinakagenda muweeyo wooyo, be bakuba abantu bajja kutubbako ebintu byaffe. Kale ye weewuunya, oyinza okwesingana ye si kale yafunye abaana, si eyabbye, naye ye kati omusango guli ku ye. Okitegeera? So bannaaye mmwe abali eyo nga mumanyi mukola ebintu bino, mwegendereze, mwegendereze, kuba munnaaye kati baabo bennyininyini abadde babawadde amasaati gammwe n'ababawa akalimu babeeganye ne bagamba bo tebamanyi. Era public bw'eteekawo demand oba ne bagenda mu human rights, mmwe mujja kukwatibwa muvunaanibwe, ate nga babavunaana mu makubo matuufu, ate nga bo bennyini be babagamba mujje ku kkubo mugende mukole ABCD, mugende muwerekereko omuntu omu. Naye mmwe kennyininyini kati baabo batandise obbeegaana. Kati gwe yakikoze erabikiddemu katambi, aha, guggwa gutya, oddawa? Bannange nno mwegendereze, omuntu atannaba kugamba kukola kintu sooka weefumiitirize. Ate kiri ku bakungu abo aba gavumenti abo, oli wagamba nti munnaye waliwo wano ddiiru ABCD, sooka weebuuze ku bakulu abakusinga, tomala gasalawo nakupakuka bupakusikola guno. Kati natunudde Scorpion Shaba abadde ofunyeefunyeemu ku linnya, kati baabo asajja atandise okwegaana audience eno, abantu b'oyimbira be mukwabula ko obusimu bwabwe n'obusente bwabwe, batandise okukuba ekikokola. Togenda kudda ku zero, talenti eba egenda mu maaso obeera egwa. So muganda wange Scorpio Lishaba, ffe tukwagala nnyo, bagamba enswera y'ekwagala ekugwa ku bbwa. Era bw'oba mugezi kwata ekkubo oveeyo weetondere abantu abo. Gwe n'onoogamba nze si nze yabaddemu, bo abaana abo abakoze ebyo omusango baagusibye ku ggwe. Era bo obabuuze bagamba gundi, ffe tubeera na gundi. So bannange, n'ekirala twegendereze nnyo nnyo eggaali ezo ze tutambula nazo nga zibba abantu, zitemula abantu, zirumya abantu, zeegendereze. Ng'oyinza okuvaayo n'olowooza nti abantu b'okolako ebintu ebyo tebakulaba, bakulaba naye bo bakussizza akasiriso, balina bye bakulindidde. So muganda wange Scorpio, livaayo weetondere abantu. Walabe ab'e Bulaaya bagambye totagala, tolinnya nayo. Ffe kuba tukimanyi Kabaka King Saha ne wagamba bannaye mumusonyiwe. Bantu balalamu bayinza obutakusonyiwa ku mutima ne bakusonyiwa ku maaso, naye nga balina bye bakulindidde bajja okukwatira. So bannange tubeere beegendereza, oli takuwuddiisa. Ebyo ebyekisirusiru abakungu ba gavumenti ebyo bye balina n'akuwuddiisa mbu akuwa ddiiru, boyo owedde, osembye, audience eno ekulinze, abantu bo bakulinze, bajja kukulagako ttaaki. So bannange byebyo, mubeere bulungi, mweraba. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Bye bye, Mukama Katonda abankuumire.